Sabiti eno wabadde okusika omuguwa mu bukulembeze bwa UPC ng'obukulu bw'ekibiina bukayanirwa munnamateeka Peter Walubiri wamu ne Pulezidenti alikeera nga ye mutabani w'omugezi Dr. Milton Obote Jimakena. Embeerezo zino zaava ku kulamula kwa kkooti ng'ekulembedde musaabalamuzi Alfonso Bwinidu yategeeza nti Akena si yalina okubeera Pulezidenti w'ekibiina kino mu mateeka. I stay in office under orders from a higher court. Omubaka wa gavumenti e Masaka Haja Medikatega Msazi agamba nti ekibiina ki UPC kyasemba okubeera ekibiina mu 2016 ku mulembe gwa Grace Ngwira nga kati kyafuuka kibiina kya nnyumba y'Obote ng'amaze okikuba ekidaala. Yakoma okubeera ekibiina ky'ebyobufuzi mu 2016. Abasajja abaakitandikawo ba Grace Bingira, ba Barakikirya, ba Lumuba Ngobi n'abalala bwe baabakwata ne babasiba. Obote ne yeddiza obuyinza bw'ekibiina kyonna n'afuuka Katonda waakyo. Ono asekedde abo bonna beegwanyiza obukulembeze mu kibiina kino wabula nga tebava mu bitundu by'e Lango oba mu nnyumba y'Obote. Nze nsaasira ne bannayuganda abava mu bitundu ebirala abatali bawuyima clan, abatava mu ssaza lya Kokoro, abatava Lango okubanga bakyesimba mu UPC. Mu bibiina ebiri ku musingi ogw'eggwanga lyonna UPC kiwanduukulule tekikyalimu. Ssentebe w'ekibiina kino mu Kampala Isaabirye agamba nti byonna ebyasalibwawo kkooti tebirina makulu kubanga bikadde nnyo. Mu UPC tuli bakaka mu pulezidenti twamulonda Legis Conference yatuula omusango gwe basala gwali ogwa 2015. Kiringa ogamba nti owaabidde Obote nti yajjako muteesa kaka ne bagusala kati. It does not make sense. Senator wa disi Kasana Kasije Zimula agamba nti bino byonna okuvaawo kyetaagisa okufuna bateeka mu nkola ebirago byesigedda mu zikubanga ne DP kw'oteeka ne FDC eyo ntaputa ya mateeka ye basumbuwa. Politics mungi nnyo okusinga enfuga y'amateeka. Manyi nti abakulembeze b'eggwanga lino naddala mu kiwayi kya judiciary nakyo kiyiga okuenforcing etteeka. Newankubadde kiki ekiteekwa okuenforcinga naye abateekwa okuenforcinga bwekimala okusalawo abateekwa okuenforcinga etteeka bakikole kuba kkooti bweruulinga bweti abantu ne bakola birala bajja kugiggyamu obwesi. Mu ngeri emu bano balambuludde ku nkola y'okwendeza baka ba paalamenti nga bagamba nti si kyangu kukkiriza muntu omu baba biri kukiikirira bantu kubanga okweyagaliza kw'abantu kususse. Kati nga nze mba mukawempe nina mukawempe south ne kawempe north nina ababaka ba parliament babiri kati sikimanyi nti ababaka ababiri abo basobola okutuula ne basalawo ne bagamba ebere constituency emu nga bw'okikola ki bw'okitegeera naye katusabe Katonda kuba tewali kitasoboka mu kakiiko ka ssempeebwa kululatifu sebagale yali wa kawempe north bagamba nti baali baagala constituency zaabwe bazigatte naye baali boogera ku bwogezi ne badda mu paalamenti ku bombi teri yakyogera. Kisoboka kubanga ekyo kitegeeza kwamendinga constitution bwamala ojja amendinga ne tukkiriziganya nti constituency zibadde 5-7 leka zibeere 10, leka zibeere 2, leka zibeere 3 nga iba n'abasazeewo. Ekyo kitegeeza nti ate ziri political parties tezivuddeewo. Political parties zikyasobola okusindika abantu baazo ne zisunsula mu nkola gye baakazaako eryakamyufu ne basalawo ani anaakwata constituency eyo nga candidate. Bano bagamba nti singa kiteekebwa mu nkola ensaasaanya ensimbi y'omuwi w'omusolo yaakutaasibwa kubanga yeenoonekera mu bintu ebitategeerekeka. Nyingi ne boogera mu bajeti kazibeere bajeti eno eya central government kwogere muzaku eza local government era kye tuyita recurrent budget oba ssente ezisasula emisaala n'ebintu nti ebyo ebitalagaliza busimaamu. Ze nnyingi eggwanga lino lirindiridde kulaba ku kugatta constituency nga ababaka bye baakyogeddeko. In fact sira kipya kuba gavumenti ebadde emabega awo ekireese nga debate ebadde nnyingi mu bantu egamba n'ebitongole bya gavumenti byennyini bigattibwe. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukkulumu.